Obuli bw'enguzi kizibu ekibuutikidde eggwanga kati okumala emyaka mu bakozi ba gavumenti, ebitongole eby'enjawulo nga bwe bakwata ekifo ekisooka. Kalisoliso wa gavumenti Betty Kamyagali wamu n'abakungu okuva mu bitongole ebirwanyisa obuli bw'enguzi batubuulidde ekiviirako ekizibu kino okugaana okuggwaawo newankubadde nga bakirwanyisa. Every anti-corruption agency has its mandate. They are doing it very well, but it's a process. It takes time. Healing does not take place once. Batutegeezezza ng'enguzi bw'efiiriza eggwanga obukitimbe bw'ensimbi. That on average we are losing more than 10.8 or so trillion to corruption. Kamya ategeezezza ng'omuntu alya enguzi bw'atabula. Weetegereze abantu abagaggawala mu ngeri etegeerekeka akola omulimu gwa gavumenti tukimanyi asasula ssente entono naye ali awo mumuyita kapo. Oyo kapo mwetegereze nnyo ebintu by'alina biyinza okuba nga yabifuna mu buli bwanguzi mu bikuba ebifaananyi mu bituweereze ne bwe bikasuka ku social media ffe tujja bisangayo tubinoonyereze kwegamba tugattire wamu okulwanyisa enguzi. Kati olutalo olw'okulwanyisa enguzi baagala n'abavubuka balwegattemu. Mu Uganda ebintu 78 ku 100 bavubuka, ekitegeeza nti era abavubuka be basingira okunyigibwa ebyo ebiva mu buli bw'enguzi nga mu ddwaliro nga mu kusoma ebbula ly'emirimu ebyo byonna bisinga kunyiga abavubuka. Abasabye okutunuulira ennyo abakozi ba gavumenti abakola ebintu ebitajja mu musaala gwabwe. That mall which a public officer is building on a salary of 1 million per month, that big car which a public officer is building on a salary of 2 million per month, the children who study in international schools and abroad and school and in expensive schools at a salary of 2 million per month. Corruption has a face. Ayagala n'abantu okumya okugulumiza n'okusinza abantu abenyigira mu buli bw'enguzi kuba kibongera amaanyi. Stop glorifying corruption. Stop glorifying corruption by seeing a person who has become rich so quickly and you clap for them. Kati nga Uganda yeteekateeka okwegatta ku nsi yonna okuza olunaku lw'okwefumiitiriza ku buli bw'enguzi, bano bategeezezza nga bagenda okuluma n'ogw'engulu okulwanyisa enguzi mu ggwanga. Jennifer Kabale, Agafeeyo ku Spark TV.